Ebyongo bitadde ku bali bannabyabufuzi bonna basabiddwa okulabira ku mugenzi Joshua Wanume Kibedi eyali minisita w'ensonga z'amawanga amalala yasalawo okulwanyisa enfuga ya nnakyemalira Idamin Dada. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca alitwala Kadaga yasabye bw'ati abantu babadde ku mukolo gw'okusabira omwoyo gw'omugenzi Kibedi ku kkanisa y'abatukuvu bonna e Nakasero. Omusasi waffe katuwe ebisingawo. Abakungubazi byeyiye ku lutikko lw'abatukuvu bonna e Nakasero okusabira omwoyo gw'omugenzi Joshua Wanume Kibedi eyaliko minisita w'ensonga z'amawanga amalala eyafa nga 13 mu mwezi guno. Bano babadde bakulembeddwamu sipiika alitwala Rebecca Kadaga wamu n'omumyuka wa ssaabaminisita owookubiri Alhaji Kirunda Kivejinja. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga asaasidde nnyabo oluganda lwa Kibedi n'eggwanga lyonna olw'okufiirwa omuntu waabwe gw'agamba atazzikawo. Ono amujjukiddeko olw'obuvumu bwe yalaga mu kulwanyisa enfuga ya kijambi ya Amini eyali ejjuddemu okuyiwa omusaayi. Wanume nga yamala ebbanga ddene mu buwanganguse era nga gye yafiiridde yaliko ssentebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku butuuze ng'era yaliko n'omubaka wa Uganda mu mawanga ag'enjawulo wamu n'ekibiina ky'amawanga amagatte. Ono alese nnamwandu abaana n'abazzukulu ng'era bamujjukirako birungi byereere. Mwami wa famire nnyo naye ekisinga obukulu yali agala nnyo eggwanga lino era nga alisavinze kitanga badde muntu w'abantu. Alina omukwano mungi sikufefeka abaana ne famire naye yali asembezanga buli omu. I'm going to miss Dad's smile. I'm going to miss his jokes, as people have been talking about. But also, I'll miss his wisdom. He's a very wise person. And 75 years is a long time, but then 74 years rather is a long time, but also it's a short time at the same time. I feel like he could have accomplished more. Kibedi nga yazaalibwa mu mwaka gwa 1901 e Busese mu district ya Iganga. Era nga gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'omukaaga. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.